zibadde saa kumachanye sawa ndo zanga biri mbadde omanyingo otandikiriza okuzuukuka mbadde nzuukuse naye nga sinaterera bulungi ku Saturday simu neevuga naye omuntu simukutaakubidde ku WhatsApp sonee nyangu okulaba hoise nkebere kugundye nsanze ataddeko ebifaananyi bisatu n'eddoboozi nti munammwe waliwo munammwe munoonyereze mulabe so omanyi ekintu nekituuka naye nga tuyagala kikkiriza emmotoka mbadde ngimanyi make ne kala naye nga number plates giteeka nkonya omwoyo naye nga tweyagala kukkiriza so I forwarded the pictures to the group ya Fair Newsroom kati one of our editors n'agamba that Edward knows the sim zaadi zatansedde okujja ku office zibadde ku office sim zaadi zatansedde okujja ku office kati nga akitegeddeko awo wenkomye okutegeera you know how you start shivering n'okankana nga tweyagala kikkiriza Edward is such a hard working young man kiruma nnyo kirumu omwana omuto bwati okufiyawo naye nga agambye akabenje kabadde ku express way sitegedde exactly what happened Muhumuza Edward. Are you checking there? Check properly. It's okay, it's some of this. This is a photo. No, at the express.